Vako muteekateeka y'omukulu gwe bayita Fresh Daddy ngabo mayinti akayimba ke bayita Born in Africa omukulu ono yasobola okuba ate nga akaddamu naye omuyimbi eyakasookera mu ndowooza ali Bebekulu abayimbi banyi abazze nga bakaddamu akayimba ako Little Boss yakayimbako Bebekulu n'akaddamu Eddie Kenzo naye n'akaddamu kati Eddie Kenzo yakaddamu ne baddamu ne batandika okuba ate nga bagamba nti Kenzo akayimbye bubi oluzungu ate biki omukulu Fresh Daddy naye kwe kufuna nyege kwe kuba ate nga addamu oluyimba agamba nti abawagizi mwamuwagidde bulungi nnyo era enteekateeka yonna etuuse ku nnyogo kubanga agenda kuba ate nga abateekamu concert mwezi ogw'okutaano nga 12 agamba nti ebitooke byonna bigenda kubeera Lugogo enteekateeka eri massive nnyo ye bw'ategeeza Fresh Daddy yazaala Fresh Kid gwe mumanyi omukulu n'agamba nti enteekateeka egenda kutambula bweti abajja Lugogo mwetegeke Lugogo Cricket Oval gye kigenda okuggwera nga 12 May yaman owa ekiva ku confident omuntu gyalina ebiseera ebisinga basita mugenze mu balaba babeera mu bufiya ne babeera mu kweraliikirira ne balemererwa ebintu ng'ebyo naye nze nina confident ndaga nti bafaani bennyina okusinziira ebivulu byentera okuba audience engeri gyenjiraba engeri gyekyamukamu nakakasa nti nsobola okukuba abantu e Kampala wano oba n'ebitundu ebiriraanye obuwagizi bwe nera bumala anti nalaba nga njagala nkola ekifo ekigenda okumala abantu bange saagala ate benyige bibeerenga ate biri ebyaliwo kitegedde taagala bibeerenga ebya Freedom City eby'omukulu Abitex ate omukulu n'agamba nti amaliridde okujuza Freedom okujuza Lugogo agamba nti alinawo ennyimba nga 7 era agamba nti abayimbi ab'amaanyi batandise okuweereza obulango obukakasa nti 12 kigenda kuwaka tekisobola tukuba naye tulina egwa mu biti byonna egwa mu bavubuka egwa mu bakadde wonna ne mu baana kati bwe respect abalasita buli wembeera wonna vibe zibaawo kati amaanyi gennina galaga nti nsobola okutrendinga e Kampala okumala ennaku 4 nja kubayimbira ennyimba zennyina ziringa 7 awo kati n'abayimbi bange bonna banaba bamperekeddeko budrop nabufunye dda bebagenda okukola ki budrop webuli obwedda gyona balire mpitayitamu kati essaawa eno n'okutuuka leeti mbadde ndi mukolamu waliki ka practice walewa edi yawe kitegedde live band ategekera wali ewa Eddie yawe ku studio bwagambye nti enteekateeka zonna ku Dream Studio wekigwera era amaloboozi wagayisizaamu ennyimba zo abagenda okujja Lugogo owulira ennyimba zaalinawo ziri 7 naye zo zijjudde ennyimba ziringa 7 naye abasigadde tujja kuteekawo ati awo anti tulinawo oluyimba lw'amazike olwo lumanyi tulinawo bakyawa tulinawo obucupa mwali mumanyi na sirika ziri ku YouTube kuliko ezitalina video naye nga kweziri era bw'ogendako ku YouTube waliwo nafuuka mulaasi walulaba obucupa Born in Africa yoli mix njibala kubanga obudde buno ensonga lwaki ndi mu obulamu bw'ensi eno ennyimba kyolina omanya akadde lwaki ntandise practice nga bukyali yagala kubanga abantu bange sibabowa era ngenda kuba ennyimba entono zennyina ate kwe ngenda okwatira abantu era gojja kulaba ekinama kitegedde kati gwe abadde yeebuuza nti oluyimba lwagenda okulonkinga sooka oluwulire gwe sing my song I feel the music, it's in the song. Please, toseka. Sing my song. I feel the music, it's in the song. I was born in Africa. Yata tugende. I was born to sing. I feel the music, it's in the drums. Yeah. Music is the topic today. Let us throw our worries away. No frontiers, no bars to dread. Just doing what we choose to do. Ogitegedde concert bwegenda okutambula omukulu n'agamba nti yeetaaga basponsa bamuyambako kubanga kino ekintu kimutuddemu mpolampola ab'ebidongo bamuwadde naye agamba ab'obulango bwe bukyabula muwulira taata wa Fresh Kid baluddamu bubinze nendutereezaamu Kenzo ayinza obba yina we yasingira nange nasingira naye nze bwe ntunulira mu site wano oba ku bitimba ngeri gye nalabanga ebitimba engeri gye byatambulamu baasiima nti mazike ono kiyatuddemu kyabadde mada ekivulu kino nze nakyetegekedde nze ng'omuntu we wabula nkyalina bye neetaagamu okunyambamu awo katono era enamba nagitaddeyo kwe balina okuteeka amajja waliwo eyampadde ebidongo kati basponsa abamu abagenda okujja bajja kuyamba ku bintu ebimu like okulanga amativi gonna neetaaga banners mu kibuga billboard ebyo kyensuubira wiiki ejja bigenda babiwedde bafaani bo balinde bulinzi lunaku nga 12 May ekigenda okubeerawa live band y'ensonga lwaki nsookerawa nsookawa Eddie yawe